Okusinziira ku nteekateeka z'akakiiko k'ebyokulonda olunaku lw'enkya, akulira ekibiina ki NUP era nga yakikwatidde bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga mu kalulu akajja Robert Kyagulanyi Ssentamu lw'agenda okusunsulwa. Kati nga balinda ssaawa mulindwa, bannakibiina nga bakuŋŋaanidde ku kitebe ky'ekibiina kyabwe Makerere Kavule basiibye mu kasiki k'okusunsulibwa kw'omuntu waabwe. Omukolo guno gutandise na kusaba nga bannaddiini okuva mu nzikiza ez'enjawulo bawonga Kyagulanyi mu mikono gya Katonda okumuyisa mu lutabaalo lw'ayolekedde okumutuusa ku buwanguzi. Newankubadde ng'entalo zimbaddeko era ne mu zo naagumanga omwoyo. Ssebo Pulezidenti, ne bw'onoosanga ebisoomooza, Mukama agambye nti gwe musana gw'amaaso go, gw'onootyanga y'ani? Ebisoomooza ojja kubisanga, naye weesige Mukama abeere omusana gw'amagenda go, abeere omusana gw'amaaso go, byonna ojja biyitamu bw'otandika ne Mukama era omaliriza bulungi. Era wabaddewo n'okusanyusibwa okuva mu bayimbi ab'enjawulo naddala abayimba ennyimba ez'enkyukakyuka. Era mu mbeera eyo mmanyi abantu bonna bagenda kubeerayo, naye ng'olwaleero tuli mu kubanga kye bayita okulaba nga tweteekerateekera ebikujjuko ebigenda okutandika enkya. Tubitandise lwaleero era kano be bumu ku busonga obutandikawo. Abantu beesunze olunaku lw'enkya. Nze gw'olaba wano eno nva ku kisaawe e Nateete wali eri, nva Kala playground. Olwedde kyakutte dda, abantu abamu bagenda kusulawo. Bannange olunaku olw'enkya buli munnayuganda gy'oli making sure nti nno ojja e Nateete. Twetaaga okubugiriza omukulembeze waffe n'okulaga abantu nti tubazzaamu amaanyi, okulaga nti tuli ku mulamwa gwe gumu. Ne tugamba abantu baffe tebasobola kubeerera waawo, ebbugumu lyabaddewo lingi, so okwongera ebbugumu mu kino ekintu ne tusalawo tuteekewo okusaba, wabeerewo speeches, wabeerewo n'abayimbi, kubanga ennyimba nnyingi nnyo eza struggle ng'oluusi tubadde tetuziwulira, so ne tusalawo tuteekewo platform olwaleero abayimbi babeere nga boolesa ebitone byabwe. Akulira NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga yakwatidde ekibiina kino bendera ku bwa pulezidenti akalaatidde bannakibiina okukuuma empisa newankubadde nga waliwo ababasoomooza okwenyigira mu bikolwa eby'effujjo. Manyi nti beetegese okukola buli kika ky'effujjo. Nsaba muveeyo nga muli bantu balamu. Kamera z'ensi yonna zigenda kuba zitunudde Uganda. Muveeyo mu mirembe, muveeyo mu mpisa, muveeyo mu buntu bulamu, mutambule mu kitiibwa. Abasobola mujje Nateete kubanga gye tugenda obbaweera message enkulu. Tuba tubagamba temukkiriza kusoomoozebwa provocation, kubanga bakikola nnyo, babasoomooze then bagire bakoleko effujjo. Joel Ssenyonyi wano asinzidde n'asoomooza ab'ebyokwerinda obutalinnya ggere mu nteekateeka zaabwe wabula babawe obukuumi nga bwe bakoze olwaleero. Babalese ne bayisa ebivvulu processions mu makubo, amakubo mangi ne gaggalibwa, bano basobole okwetaayaaya. Ffe ekyo tukirabye nga kirungi nti abakuumaddembe tebasiiwuuse empisa ne babakuba tiyagaasi ne babasiba n'ebirala. Katusuubire nti olunaku olw'enkya era bajja kweyisa bwe batyo, kubanga olunaku olwaleero lubadde lwa candidate Yoweri Museveni n'aba NRM, enkya lwaffe. Katusuubire tebajja tutataganya kukuba abantu baffe, katusuubire tewabeerewo tiyagaasi. Banna-NUP basuze bulindaala okubugiriza omuntu waabwe olunaku lw'enkya ng'asunsulwa, ng'olunaavaayo waakusisinkana abawagizi be ku kisaawe Nateete mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala.